Okutandikira musaza buwekula Obunkenke bweyongedde mu district ye Mubende omuntu omulala bwe kitegereke senti afudde obulwadde obwa Ebola obwabalusewo mu Uganda omusasi wa fesebu fubana ba kintu yalina ebikira ku bino embeera buli olukya mu district ye Mubende yongera okubeera ey'obunkenke olw'omuntu omulala afudde ekirwadde kya Ebola n'abalala mukaaga ne baweebwa ebitanda mu ddwaliro lya gavumenti erya Mubende Region Far Hospital nga baleebaleeba Ombaka wa government ye Mubende eranga yesente wakachika akalwanyisa ekirwadde kino ekya Ebola mu district Rosemary Byabasajja ategeezezza nti ono afudde baadde bakamuleeta mu ddwaliro lino naye era bagenze okuzuula ku kyalo ky'ekimu era eno mu ggombolola ya Saba wali Madudu mu district eno ye Mubende nga waliyo n'abalala mukaaga ababadde n'abagenzi abali mu mbeera embi ennyo ddala annyonnyodde nti bannamubende n'ebitundu ebiriraanyeewo basaanye okwerinda obulwadde buno nga buli muntu yenna gwe balaba ng'alina obubonero obutategeereka bamudduse bunnambiro mu ddwaliro bakoma obubatwalanga mu kiriniks mu kitundu ekibaviirako obulamu bwabwe obutataasibwa wano w'asinzidde n'asaba bonna abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo e Mubende okukwatagana n'akakiiko kano wamu n'abatuuze okulaba nga balwanyisa ekirwadde kino ekya Ebola mu district eno ey'e Mubende jjo twaseeseewo working committees kirina barrio committees bariyo komiti kekachiko akakula kubyo kuziika abafu abalwadde obulwadde obwo kubanga tetwagala abantu baffe bagende mu kuziika ate bakwatibwe obulwadde sebuufu baana ba kintu CBSFM e Mubende Ate musaza buddu aba ministry y'ebyobulamu bagumbye mu district y'ekyotera okusobola okulwanyisa ekirwadde ekyakafuba ekigambibwa nti kyegirisizeeyo ng'ekigotta entula omusasi wa fesozi sekimpirwazi yalina ebikirawo ekirwadde kino ekyakafuba mu district zonna eziri mu bendo bende ery'e Masaka kibadde kisinga kwegirisiza mu district eno ey'ekyotera nga kyekyajjeyo ab'ebyobulamu nga kugasse n'abakwataganya ebyobulamu mu district eno ey'ekyotera okutandika okufefetta abantu bonna abalozi bwe okuba n'akalwadde kano era nga ebikwekweto bino biyindidde ne mu masomero ssaako ne mu byalo eby'enjawulo ng'abakulu ebyobulamu bakwataganira wamu n'abasawo b'oku byalo amanyiddwa nga VHT okulaba bayinza okufefetta abalwadde bonna abalina ekirwadde kino Dr. Edward Mwanga yakulu ebyobulamu mu district eno ey'ekyotera agambye nti baludde nga banoonyereza ku kirwadde kino era ne kizuulibwa nti mu disitulikiti ekyotera ekirwadde kino kibadde ky'amaanyi nnyo ng'era kibadde kimaze okukwata abantu abawerako nga kyebavudde basalawo nga baliwamu ne minisitule ebyebyobulamu okuvaayo batandike okukiyiga ssaako n'okukinogera eddagala ng'era bangi abasiŋŋaniddwa n'ekirwadde kino baweereddwa eddagala era Dr. Edward Mwanga n'agamba nti bano bo baakujjanjaba bawone ekirwadde kino Amweno tusuubira nti tugenda kwongera okufuna abalwadde abo abalina TB tubajjanjabe kikendeze okusaasaanya obulwadde buno obumutawaana ennyo eri abalala ate abatabwina pulogulaamu etambudde bulungi era ng'abalwadde tubafunye era nga n'eddagala tubawadde ku la CBSFM leediyo ey'obujjajja nze Sose Kimpirwazi kyotera Nga tukyali musaza buddo yawangudde okulonda kwa baddereeva aba takisi e Masaka okwaggweredde mu kulwanagana alangiriddwa wakati mu lukiiko lw'abakulira ebyobutebenkevu mu bendo bende ery'e Masaka omusasi waffe Tomusange Kayinja yalina ebisingawo olukiiko lw'ebyokwerinda lwaggweredde Masaka luganya aba takisi okuddamu okulonda ne lukakasa okulondebwa kwa Nsamba Muhammadi eyakazibwako erya bijaba nga kati ye ssentebe wa baddereeva ba Masaka esteji nga yawangudde munnebwe baba denyo kumbiranye George Kiberu akulembedde baddereeva bano okumalira ddala emyaka egisoba mu 18 mu lukiiko lw'ebyokwerinda olwabadde lukubirizibwa omubaka wa president mu kibuga Masaka Ronald Katende Kinene bayise yabadde ssentebe w'akakiiko k'ebyokulonda akabaddereeva Semwanga Jimmy n'alangirira Nsamba Muhammad Bijaba ku buwanguzi olwo George Kiberu ne yeekandagana afuluma olukiiko omubaka wa president mu kibuga Masaka Ronald Katende Kinene ategeeza CBS nti waliwo ekiwayi ky'abaddereeva ekimu ekyabadde kitiisizatiisiza okutwalira amateeka mu ngalo singa ebyavudde mu kulonda kwabwe tebirangirirwa
Okulonda kwa badereva kuno okwali woku sandi kwa mutikirua okulwana gana ngumi nenyoka boxi yobululune bajisamba samba era RCC Katende yali woku olwo yaduka polisi nekwata kaba mu wabula okulwana gana kuno okwali wonga batu se kuchifo cha chairman nga chechali ko Kalumanywera ere chali kisembayo era nga Nsamba Muhammad yali akulembedde nobululu 40 kubalonze nsambu mu 8 okulonda olwo nekuyika nga kati ekiwayi kya George Kiberu kyabadde kyagala okulonda kuno kuddibwemu wabula kino kyaganiddwa ab'ebyokwerinda era nga ebifo byonna 7 balagidde ne balangirira abawanguzi oluvannyuma lw'okulangirirwa ku bwa ssentebe Nsamba Muhammad Bijaba agambye aze kugatta baddereva bonna. Mbebaziza nnyo basebo mwenna buli omu akoze kyakoze okubeera nga tutuusibwa ku lunaku olwaleero okutulangirira ku buwanguzi bwaffe. Kozi mbasuubiza mbadde mbasaba baddereva bannange bwe tukola emirimu tugenda kukolera wamu. Nze kyandeese bwe bulumi bwennyina ku siteegi eno okwagala abantu bonna bakulaakulane tutambulize wamu obulamu bwaffe mu bizinensi yaffe ffe tumanye ebizibu bye tusanga ku luguudo lwaffe tulina kutula wamu. Mune tubanga tubira handlinga wamu fena pozi ne muganda wange gwempangu de Kiberu George njagala je tukolere wamu sikunda bweru kubana lutalo simu inako buzibu bonna mutwalanga advisor wange rangena kubere binso bya konga mwebuza ako kubanga mukugunyo emyaka 18 yamazenga atukulembe badereva ne bakondakta banenyeza nyo abamu kubakulembeze ne badereva be Kampala okubere mabegawo kugeza ako kutabula tabula okulonda kwe Masaka wabula Moses Maweje birungi bino nabyeganye nategeza CBS nti ya wagira omukulembeze yenazo okutereza omulimo gwa taxi Tom Sange Kayinja kula CBS Masaka City. Musaza Gomba omubaka wa Gomba East Musete Sezo Sazi Godfrey ayagala government yeyongera obuyinza eri obukiiko bwa zi district obuvunaanyizibwa kubibamba ng'eteekawo omutemwa gw'ensimbi ezinza okukozesebwa mu kudduukirira abantu ababafunye obuzibu. Omubaka Sazi Godfrey agambye nti kyennyamiza okulaba nti abantu mu byalo bafuna obuzibu nga kibuyaga n'omuzira kyokka nga abatuula ku bukiiko bwa district obw'ebigwa tebiraze tebalina ntambula ebatuusa abawagudde ebibambulira. Mubaka bwati senyini ntebe w'eggombola y'empenja Mugomba John Bosco Segirinya mukudduukirira abatuuze mu byalo okuli kikoko ebyakoseddwa kibuyaga n'omuzira sabiiti ewedde Saazi asabye gavumenti ereme kusirikanga abantu babonaabona. Abalimi abasukka 2,500 baweereddwa tani z'ebijanjaalo 2 basobole okwetaasa enjala ne bakubirizibwa okusimba emmere ekula amangu. Asabye abatuuze ku byalo by'empenja bakozese enkuba etonnye basimbe emiti ginnansangwa bataakiriza obutonde bw'ensi obusaanyiziddwawo bannakigwanyizi. Nnyonsa okukubiriza bannampenja okufaayo ennyo okulima emmere kubanga sizoni egwedde emmere yonna yali mu yafa omwali kasooli ebijanjaalo olw'ekiya ekyatuyitamu nga bannaggomba ate naddala empenja era mu mbeera eyo nyongera okukubiriza gavumenti yaffe ya Uganda n'okugiwanjagira mu bulumi obw'ekitalo kubanga obutonde bw'ensi bwonoonese ennyo naddala eggomba naye kati nga basaanyaawo ebibira ate balina amaanyi ga gavumenti so bw'ogendayo ng'omukulembeze gy'osangayo bikwewuunyisa ntaba beekudde mu kifuba bapirezenti Uganda yaffe ate tegenda kukomako ffe egenda kugenda ku baana baffe ne bazzukulu baffe. Okuddayo mu ssaza Buddu district y'Ebukomansimbi etandise okubaga etteeka erinaalungamya abalimi ba vanilla mu district eyo kibayamba okukuuma amu n'okwongera okufuna mu kirime kino. Omusasi waffe mu Baraka Sebuufu Junior ali Bukomansimbi. Mu nsisinkano n'abakwatibwako ensonga nga ebyo bakulembeze b'abalimi ba vanilla mu district y'Ebukomansimbi, district ebanjulidde ebimu ku byegenda okuteeka mu tteeka lino eriri ku mutendera gwa district. Nga naye lijja kuba teryawukana ng'era terikontana n'eryo eririwo ku mutendera gw'eggwanga ekisookera ddala. Abakulu baagala vanilla naye afuulibwe ekirime eky'amaanyi mu disitulikiti eno kubanga ettaka lya disitulikiti kibalako bulungi era abalimi basobola okukifunamu. Ensonga endala y'ey'obukuumi, endabirira, amakungula, obwegassi wamu n'ebbeeyi ya vanilla mu kukola ebyo byonna. Bukomansimbi yakuyambibwako ekitongole kya Catholic Relief Services CRS, polisi, bannamateeka wamu n'abalimi, ng'aba CRS wamu ne polisi ensisinkano eno bagibaddemu. Emiro yoyisaamu kukola ibiza vanilla. Ojja genda okulaba nga Bukomansimbi yonna yonna ng'ate bwe tunaaba tunoonya security akuuma vanilla nga yonna yonna yeetaaga security. So kye tuba tusabirira naye nebaziza nnyo abakulu aba CRS okutulowoozaako. Abalimisa baffe mwebale
namu abalimi kubate singa temubaddeyo bano mubadde tebajja kola kati ate mwe musinga mwe musinga byonna ndi singa mubadde tetulina mulimi wa vanilla n'obukomansi bano badde bano nawo kiwa tubasaba tukwatire wamu singa bukomansi mbi enamaliriza era neyise teeka lino lijja kubeera taffaali ddene ku kanso ya district ye bukomansi mbi kubanga nga bwe guli mu parliament ye gwanga nti eriwo kulungamya okubaga n'okuyisa amateeka era ne district zirina okukola ekintu kyekimu nga zikola amateeka ku mutendera gwa district nga singa etteeka lino linaayisibwa abalimi bakweyagalira mu kirime kya vanilla mu district ye bukomansimbi nga abalimi ababadde mu nsinkano eno kino bakisanyukidde ku la CBS FM ey'obujjajja Nantasingwa mu Balaka Sebufu Junior ndi bukomansimbi. Musaza Singo omumyuka asooka owa mukwenda owekitiibwa Nuwa Kantu Nsimbi awadde bannasinga amagezi bettanira emyoleso bafuna amagezi mu byobulimi ebyenjigiriza wamu n'ebyobulamu. Nuwa Kantu Nsimbi bino abyogedde alambula omwoleso ogw'ebyobuwangwa obulimi obusuubuzi n'ebirala ogwategekeddwa ku mbuga y'essaza ku matutuma mu kibuga Mityana. Tuvudde mu sizoni embi nnyo baddemu enjala amere efudde kasoli afudde bwetwogera akawunga kali mu 15 wakasoli kufa n'ebirimu okukala jangu olabe osobola otya okulima ku musana tunamu emyoleso naddala omwoleso ogukwata ku maka g'omuganda nga bwe gandibadde nga bwe gaabanga kyokanga galina n'inflection ku maka era nga bwe gandibadde mu bwakabaka bwa buganda mu nteekateeka y'enkola y'emirimu tulina ebitongole nga 17 ekimu ku bitongole bye tulina kyekyemizannyo n'okwewumuzaamu so section y'okwewumuzaamu nkulu nnyo kubanga bwe tukola ne tukoowa tulina kye tuyita stress omuntu ofuna stress era abantu bangi bafa stress so olw'okukakanya stress waliwo ebintu bingi ebyokwewumuzaamu ebiri mu mwoleso muno. Omu kubolesi ajati Rehema Namboze ayolesezza amaka g'omuganda amalungi n'asaba abantu bagende mu myoleso nga gino bamanye ebisaanidde okuba mu maka n'ebyo ebitasaanidde. Tuyina ebintu byaffe ebyobuwangwa gano mu maka ge batuuseemu ge maka g'omuganda bwe gabeeranga tuyinawo obuyonjo buno bwalinga bulungi nnyo mu maka mwalinga tumubula buyonjo ne tubeerawo n'ekinaabiro ekyo ekita ekiwasa omukazi nakyo tekyabulanga mu maka wamu n'ekita ekibika mu maka ow'omuwala nga maama wange afudde omukazi gwe nga afudde ekita weekiri neera tubyolesezza wamu n'ensuwa yaffe eno eyaffe ey'obuganda twagiteese wano abantu banywa ku mazzi amalungi amayonjo era omuntu omukubiriza obutanywa mazzi gatali mafumbeko. Okuddayo mu ssaza Buddu abatuuze mu ggombola y'ekyamuliibwa mu disitulikiti ye Kalungu bali ku bunkenke olw'obubbi obusaanikidde ekitundu kyabwe songa ne ku kyalo Bajja abaayo basula bakukunadde nga lumonde mu kikata. Omusasi waffe Nsubuga Muzafalu y'alina ebikirawo. Bannakyamuliibwa okweraliikirira bwe bati kiddiridde mu kiro ekikeesezza olwaleero abantu abatannategeerekeka okuyingirira omukyala Nakiganda Agnes ow'omukataali mu muluka gw'e Busoga ne babba ebyalaani bye ssaako ebitengi ng'ono alina abaana bayigiriza ebyemikono era mu kiro kyekimu ekikeesezza olwaleero mu tawuni kanso y'ekyamuliibwa ababbi abatannategeerekeka bateeze Mukasa Sulaiman ono ng'akolera mu kitongole kya MRC ne bamubbako laputoopu ssaako essimu n'okumukubaakuba. Abatuuze mu kitundu kino ekyekyamulibwa nga bakulembeddwamu Wasajja Godfrey amyuka ssentebe w'eggombolola eno bagamba nti bali mu kutya okutagambika olw'obubbi obususe mu kitundu kino bw'atyo Wasajja Godfrey kwe kusaba poliisi mu kitundu kino ekyekalungu okwongera obukuumi mu kitundu kyabwe kino ekyekyamulibwa. Nkubiriza osi waffe ow'ekyamulibwa nsaba okole ebikwekweto eby'enjawulo abantu abatambula naddala okutandika n'essaawa 5 ne babeera ku ppulu nga bakuumirako abantu baffe nga babaguumiika n'okubeera mu mabaala kirabika ng'abamu avubuka n'abantu abalala yadde njogeddeko avubuka naye nga si bavubuka bokka nti be babbi tusaba okole ebikwekweto mu ggombolola yonna ey'ekyamulibwa nga bw'olina poliisi bwe yeeyongerako poliisi posti ey'ekyamulibwa kola ebikwekweto okulaba nga tufuuza ababbi bonna babba ebisolo by'abantu ente embuzi bazibba embizi bazibba. Bino we bijjidde nga n'abatuuze mu kabuga k'Ebajja mu kitundu ekyerukaya bali mu maziga olwa mutuuze munnaabwe tumusiime Alex ababbi okujja ne babba ente ze 3 ne bazibagira mu kayanja. Abatuuze mu kitundu kino eky'Ebajja bagamba nti obubbi obususe mu kitundu kino naddala obw'ebisolo bubamazeemu amaanyi erinnya
kansala Jumba Sadi Bajalukaya. Anna ekibinyo tulibera likivunyo ng'abantu be Bajja tusaba polisi y'erukaya etuyambe olw'ekifo ekyo ekyomumanyiddwa nga mukayanja okukalitunzi abantu bafuulirawo ddala lufula. Tubadde twakamala wiiki ng'emu nga bakasangamu amaliba asatu tekati era ddakiika y'emu era babano bakomyewo. Amannya Kasoma Ivan Bajja Chairman Bajja Boda Boda Stage. Nga abatuuze tusaba polisi etuyambe etuongere obukuumi mu kyalo kyaffe eky'ebajja kuba obubbi bususse nnyo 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 nga okiwulira. Naddala mu kayanja wali wansi kuba sigumusa ebiri nga basibente ezaffe wano ne bazibaagira wali wansi. Ku lwa CBS Radio y'obujjajja nsubugamu za Faru Ekalungu mu Buddu. Ate musaza Kyaggwe district ya yebu yukwenge yambibwako government ya Island batandise okubangawo enteekateeka y'okutaasa obutonde bw'ensi obusaanyiziddwawo ennyo nga kiviiriddeko abalimi okukosebwa ennyo olw'embeera y'obudde ekyukakyuka buli kiseera. Mu lukiiko lwe babaddemu ku kitebe kya district y'ebuyikwe, nnyini ntebe wa district y'ebuyikwe mu NEF DC Kanabi Jime ategeezezza nti obutonde bw'ensi bukoseddwa nnyo mu kitundu kino olw'ebibira ebisaanyiziddwawo ssaako omukka oguva mu makolero agameruka mu buli kiseera mu district eyo. Bano bakkaanyizza okuteekawo enteekateeka y'ebuyikwe District Climate Change Action Plan mwe banaayita okubaako kye bakola okutaasa embeera. District ya Feyebu yukwe tutanisi okubeera industrial wotunga wotunu yanga njeru municipality nerugazi municipality factories zimeruka nyo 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 nenga factories zino tezitambulira mu plani ya Fenga district okutwaga lukula wangabuli factory jiba weleza efitinga obe guaburunji mu action plani ya Feyebu yukula wangaturuwa nilo obutonde bwensi no kubuta angira obuta wonona tuwebaza nyo baganda bafaba isirani mutukoze burunji nga district ya yukwe kubadi department ne district otwaliza wamu department ya natural resource ebadde tesobola olw'okusinziira ka budget kerina okulaba ng'evaayo ne document ng'eno. Omubaka wa Island mu Uganda His Excellency Todis Sigwadada yenyamidde olw'embeera y'obudde mu Uganda eyongedde okukyukakyuka kyokka ne yeeyama nti ensi yenneetegefu okuyamba disitulikiti ey'ebuyikwe okuteekesa mu nkola enteekateeka gye bakoze okutaasa obutonde bw'ensi. Godfrey Kuruhira Akiiki akulira abakozi mu disitulikiti y'ebuyikwe ategeezezza nti Uganda ekyayina eddimu ery'amaanyi okukyusa endowooza y'abantu naddala abaami ku bikwata ku butonde bw'ensi kubanga emirimu mingi gye bakola gibukosa. Musaza Mawogola ensimbi ezisukka mu bukadde 8 zezisondeddwa abaweereza b'Obwakabaka n'abantu b'omutanda mu ggombola ya Musaale lw'ebitakuli okuyambako ku musumba w'ekkanisa y'abalokole eyakyabwamba Pentecoste okugula entambula. Omusasi waffe omulangira Jimmy Ssekabiito y'alina ebikira ku bino. Omusumba Rogers Katete mu mwaka gwa 2002 bwe yali ne munne ku pikipiki nga bagenda entuusi baatomeregana banne ne bafiirawo ye n'amenyekamenyeka amagulu. Omusumba ono Rogers Katete okuva olwabadde ku kitanda era nga kati amagulu gaateekebwamu byuma. Ku kabaga akategekeddwa okwebalizaako Katonda olw'okumuwonya akabenje, amyuka omwami wa Kabaka w'eggombolola ya Musaale lw'ebitakuli Paul Ssenkandwa aleese ekirowoozo era n'akulemberamu abaweereza n'abantu ba Kabaka okumusondera emmotoka okusobola okutwala emirimo gya Mukama mu maaso kubanga takyasobolera ddala kutambulira ku pikipiki. Ensimbi obukadde obusobe 8 zezisondeddwa era abo bonna abeetabye ku kabaga kano basuubizza nti mu mwezi ogw'okunanga ennaku z'omwezi 3 omwaka ogujja kwe bagenda okumukwasizaako entambula ye. Omusumba Rogers Katete yeebazizza amyuka Musaale Paul Ssenkandwa olw'ekirowoozo kino kyaleese ate abantu ne bamuwa ssente ssaako n'ekitongole kye yamufunira ekyamuwa ensimbi obukadde obuwera ddala 4 okusobola okulaba ng'ayungibwa amagulu. Katete asabye abantu okwewala okusosoligana naddala mu mawanga n'agamba nti ye si Muganda naye abaweereza b'Obwakabaka bamuyambye nnyo okutuuka waali kati n'asaba abantu bonna okwongera okwagala ennyo Obuganda. Ye amyuka Musaale Paul Ssenkandwa yebazizza abo bonna abaliko kye bawaddeyo n'agamba nti omusumba ono ayagala nnyo okuweereza Katonda naye takyasobolera ddala kutambulira ku pikipiki. Paul Ssenkandwa asabye abakulembeze b'ekkanisa okufaayo ennyo okulongoosa n'okuddabiriza ddaamu eno entete ebaliraanye okulaba ng'ate eddamu kuzika. Nze Jimmy Ssekabiito ku lwa CBS wano Essembabule. Ate musaza Busiro olukiiko oluddukanya ttiimu y'omupiira eyeesaze eyo eryo olumaliriza enteekateeka ey'ekijjulo makeke kwe lugenda okunoonyeza ensimbi ez'okuwagira